Bano abakola okunoonyereza ku musujja gw'ensiri bategeezezza nti newankubadde nga Viagra tawonya musujja guno, alina obusobozi okuziyiza ensiri okutambuza akawuka kano okuva mu musaayi gw'omuntu omu okugenda mu muntu omulala. Bano bagamba nti Viagra ateeka amaanyi ag'enjawulo mu basirikale b'omubiri ekiwa akawuka k'omusujja akaseera akazibu okulumbagana abasirikale bano. Viagra era ayamba okuziyiza akawuka kano okwetaaya mu buli kitundu ky'omubiri ekiyamba abasirikale b'omubiri okufufuggaza akawuka kano nga tekannaba kusaasaana nnyo. Eddagala lino erya Viagra likozesebwa n'okwongera amaanyi g'ekisajja era nga likozesebwa mu mawanga mangi. Wano mu Buganda nno ligeraageranyizibwako ku mulondo. Wazira era lirina akabi ke lireeta mu mubiri singa libeera likozeseddwa bubi. Mu nsi yonna, abantu abasoba mu bukadde 198 balumbibwa omusujja gw'ensiri era nga bangi bakkiridde ewa Ssenkaaba. Omwaka oguwedde, abantu abawera ddala obukadde 5 baafa olw'omusujja gw'ensiri. Gavumenti nnyingi zikozesa eddagala erifuuyira ensiri okusobola okutangira okusaasaana kw'omusujja guno. Bakozesa eddagala eriwonya weewaawo nga lingi ku lino ligenze liremererwa okuwonya abalwadde.